Baze sawa mukago gwe chiro neda chikanga asatu. Ne bamenya basokede ku nyumba ere ya muyanja. Ne bagivako kirindi ne bajja kwene ya haji. Abantu basoba mu bisatu nga kuliko ab'ebibanja n'abasima amayinja ku ttaka erisangibwa mu ttungo kakoola kajjanse basobeddwa. Bwe basanze ng'ennyumba zaabwe zikoneddwa, abantu batanategeerekeka. Olwo ne balutadde mugagga Dr. William Ngandwa aludde ng'agamba nti yennyini ttaka kwe bali. Sawa zima tani soko na Amayumba gaabwe embeera yera bikekoze esajjise omugagga yennyini twaga tumwogi tumusisinkane naye maaso ku maaso yagamba nti nannyini wadde tumulaba. Yatunda bakolagana ya mukweka zinganze nagula ni nobulumi kubanga nakunganya 10 ku 10 ndetsa kunga bantiki nagula mbuchamu nagwe nagula kwa kulaji nagula kudani sika bingi wali mukaga banji ali amulete akuli wasi kyeju sikugenda kuyika nze badi ali ebanga lyomaze takali emyaka 12 na ye abalombe tusimidewe emyaka 2 mukaga eranga nwa tumanyi bulungi atutegera nero ya atikaka santa barombe atumanyi eye fulanti yena nyinyi takajatu olekere oya ye fulanti amenya amayumba gafajatu olechi anwa ya amenya amayumba ga anya amenya amayumba tutunategera anwa ya amenya amayumba gano na ye agenda kututegera chichi chetuli tugenda kumala wano niyezejo ngatukumataka lino bongera konti abadenga batisa tisa ngabo agenda okola bule kisoboka okuba kuba kutaka lye dirisa ngano ya musinde ku kibanja amenye nyumba za fena yenga nate tumumanyi ndi yani ateng dirisa we mulabira ko bwetu tukenda kwabika kwa bisina abalombe byakade ko bamenye nyumba zino dokita nganwa nze ngamba yakwatagana ne musisi bakunganye sente bakoleti banyaga abantu abatuzi bawezizo butakiriza kuva kutaka lino lye bagamba nti bali gula atenga bade basula no busulo dokita ngandwa ayogerwako yeganye ekyokumenya ennyumba z'abantu ng'agamba nti abaazimenye bandibanga bavudde mu bo bennyini. Akwira poliisi ye Mutungo Kakoola agambye nti bakugenda mu maaso n'okukuuma obutebenkevu mu kitundu nga batandise okunoonyereza abamenya amayumba g'abatuuze. Buli muntu yenna ali kuno oba mulombe wa kibanja ayagala okola ebikolwa ebitali muteeka tujja kukwata buli omu. Pascal Mulungwe nga kola mulandi board awadde abakoneddwa amayumba amagezi bagende ku poliisi bakole statement naye boogerako byonna. Mujye kibuli tumoro naye nga tekigaana abalala okugenda wa abasobola okugenda e Kajjanzi basobola okugenda wa e Kajjanzi. Abantu balaajanidde gavumenti eyingire mu nsonga zino nga bagamba nti bafunye okutiisibwatiisibwa nti n'ezisigadde zaakumenyebwa. Katwali tusaba gavumenti eveyo mu mbeera ng'eri weeri wano abantu ng'embeera tennasajjuka kuba abantu banatenera kutemagana ndowooza embeera ogisanze nga bw'ogiraba. Joseph Setimba yakusakidde gula ino ku Rabukere TV.